mukulu oli wendi selekta nonyeza kali akayimba kaleese omugole omundo gwa kakomyewo nalusiba era kamuzze nsaba kunteekerateekera abatesitesi ekkuba liyita awo bawana awo wabanga weeriri liyitaawo nga weyamuteekateeka agi asoka biisewo akatuusaako katumanga bonna amawulire agafa mu nju eno ogimanyi disco bagiyita nedda bagiyita wina sound disco ova mu kibuga kisekka batukoze bulungi nnyo ogisanga mu kisa kya mukama ceremonial service mwekolera kyenjagaddeko DJ waayo yategedde omukolo gwajjako ogenda n'osanga abagwanjula DJ nga ayambadde empale ez'ebitulimbu ze bayita damage nogamba yii naawe gwe otamanyi mulembe gwa digito oligwanalongo kyebayita analoga ekyo anyway nsanyusa okubalaba kitange nakutegedde sokokwate tusabe katonda wantegedde bubi newebale kutuuka kino kikyoleese kyakunywa kino nayoleese eki njogeza oleese enjogeza bakubire mu ngalo bwebanga njogeza mukulu kkiriza ye nakutegedde nga buli omuganda tokukozesa ye nengamba kandeeta omuzungu yekiga tusabe tusale nga ne musomo wakumbi awulira yedde ngayagala nenyote omunyuma tannanywa nenebaza mukama katonda eyampa ekirabo ekyokwogera nebyo naawe taata nga tonnanywako nebaza mukama katonda eyampa ekirabo ekyokwogera lukwaga yeireyeze muteke ng'ate ye yabitaddemu essente mukwega tukolimire omuzibu omubi ogw'abakyala abewagika obuweta tebadda mu kukyalo misenyi akulu muzanyira mu mirimu gyaffe kaserutwe bayibuli egaba muzaale mwale mwongere muzaale ffe bizinesi yaffe ekulaakulane bwekiri kitange ye mukulu nabisomasi nga bamugenda mu family planning twajogere ettaano ate nandikoze etya mukulu kasoma eddiini emu yokka yaki ya kiisiraamu bagamba katya tweyanzanye amagawuli nkiwulidde bulungika kano kalese kaisiraamu kakiteekamu wano taata olonkolaki nfitulula ate guno tebaguya ye mukulu kiriza nyo era balokole bonna bonna bali ku mukolo guno omukyala mukejaliwa ebyawandiikwa bigamba ye onywangako tonywanga mwenge tonywanga mazzi gokka ne ku mwenge onywangako mukulu leka nyweko n'olwekyo oli wabyawandiikibwa mutuufu temusawagamba onywanko lwa bulwadde togamba nti nywedde lwakwagala nnyo lwa bulwadde abatongole bassaabasajja kabaka mukirizaze mutongole w'ebuswaga mwenna abaywere bakkiriza tabanakolaki ate no nga bwempoomeddwa kkiriza nyweko obadde tonawo owanyi mukulu n'obulungi nabo baba bakizibu omwana nalusiba akusobera omutunuulira n'okkiriza nti kyebayita ekimyula oyinza okugamba nti yesu biikira Mariya otubeere essaala eyo ate tubeere lwamuno oba otwagaza anti biikira Mariya yasinga otubeere otulungi biikira Mariya otubeere kakati mu mbeera eyo njagala tukubire engalo nalusiba Agnes nnyingi njagala mpuliremu n'akalolo akakajanja obatakuolooza kyavawo nalusiba muwaka keekaawo niwe katabaawe olugoye lulwe teyalweyazise tulaba eri tewakyalaba bulungi kakati Agi bakumpeera omuzindaalo bamuwe masukire baddaawo wakulu oyinza n'omwazi kakogo gya ddakiika emu bbiri mwana wange Agi selekita muziro mpulire ku ddoboozi ly'omwana wange mwana wange Agi omwana mulenzi Lukwago John soko magamage saidi yo naye oluyi n'oluyi omwana mulenzi addugazizza olujja luno kale muwubireko Lukwago gyali ekigalo kyokka mwana wange ebyobufuzi byakwonoona Lukwago kakati mu mbeera eyo Agi Lukwago aleese ebintu bino byonna tabireese lwa kintu kirala kyonna
abireeserwa kuba ggwe naye ng'abireetedde ffe gwe ogenda otukakasa oba tugenda kulya ebintu bino oba onootuyisa ku maddu. Mwana wange Agi, John aleese ebintu bino byonna abireese ku lulwo. Onoogenda ne John ebintu bino tubirye? Bampeka akasawo ka sukaali ngende. Tosobola? Ali mu kwegana. Agi nedda ekyo mukireke, ngenda kubuuza omulundi ogusooka. Agi, onoogenda ne Lukwago ebintu bino tubirye? Sisobola taata. Omwana ayagala tukola ky'ono. Kubuuza omulundi ogwokubiri. Onoogenda ne John ebintu bino tubirye? Sisobola taata. Mwana nga ayagala kunsubya bintu. Mwana nga Agnes Nalusiba muwala wange, kubuuza kino omulundi ogusembayo. Onoogenda ne John ebintu bino tubirye? Sisobola taata butagenda na John. Nokumuwulidde. Abaye munkwateko omwana kyangu wangi mukulu. Mbadde ngenda kujja akasawo ka sukaali ngende ne ngamba leka ebinaddako. Agnes, tomanyi nti twalwala emitima mwanange? Kyonkoze mbadde ngamba ebintu bino biddeyo. Oba tusobola butagenda naye, selekita akumpeera oluyimba oddeyo wali oli bwabaawo ebirabo byonna ebyokwogerako abyogereko ate tugende mu maaso. Kitange bebanya bakukyankalanyiza mu lugyalo. Genda omulage. Kakati mukolo obadde ogamba otya? Kitange njagala kwebaza. Ye. Nese kwebaza naye nga sinze. Ye. Mwana John oli Yokaana ye yeebaziza alina amanya John Yokaana gonna gage. Ate nga wankima ye mukulu kojjange. Mukulu wa mugema oyo gw'olaba. Ye. Kiza nkutegeeza nti enyogeza nga bwewedde. Ye. Tuleese Lukwago yaguze era aleese ebintu bino byonna by'olaba. Ye. Birabo byammwe taata. Mukube mu ngalo ebirabo byaffe. Bino byonna by'olaba birabo byammwe. Tweyanzanye tweyanze. Birabo byaleese mukulu. Ye. Kkiriza entalo ziyinda ennaku zino. Palasitayini ne Isirayiri. Ye. Bwe twabadde tulowoozaako ne tugamba tunaakola ki okuleetera amaka gano ebyokwerinda. Ye. Mukulu Palasitayini ne tugamba tuyitaka tugende Isirayiri ensi y'omukisa. Ne batuwa tanka era bwewepankakati ku maka gano amasasi gajja kuyita nga wano gakku. Mwanange mbuulira bulungi. Otuleetedde tanka okunyweza ebyokwerinda tuleese tanka. Bakubire engalo ennyingi. Ate tekola kimu. Bw'omala okufulumya amasasi nga n'amazzi gagendamu nga nago muno. Waaw, mukubire engalo ennyingi omwana ttu. Kubanga mukulu Lukwago yalabye nga maama akooye. Katuteeke ebyokwerinda wakatuteekewo n'amazzi. Tosogola gwosimya mukulu Lukwago yimirirawo. Selekita muziro. Basebo ne banyawo munkubirire omwana oyo mu ngalo. Bw'ategedde nti Agnes abadde atukimira amazzi amutwala. Weewaawo. N'atulembekera amazzi. Weewaawo. Mukubire engalo ennyingi. Tweyanze gewetuulire mukulu. Kkiriza mukulu nkutegeeze. Ye. Tuleese ebyokunywa bino byonna. Omuli buli kika kyanzikiriza ya wano. Omuli buli bibiina byammwe ebya kyenvu ebimyufu byonna tubireese. Ne bano be baatunda abakiragala maleesi. Webali wano. Nga tusanyuse nnyo. Mukulu tetujja kama kwekyo. Tuleese omuceere. Taate. William Sejjongo genda mu nju mama wakwita. Yatumise baasa omwana akulize ku mulyango. William Sejjongo genda mu nyumba mama wakwagala. Taata wetunaava wano nga tugenze olwaleero. Guno muceere. Muceere buceezi.
musiika abantu bali okukyaloko nga tweyanze bwe bazaala omwana naalu baga nti azaddekana kinjika wala kyeyo sukaali tumuleesi esukaali mulesi bakubire mu ngalo mukulu nga tetulina kye twakoze mu ebyo byonna nsaba mwana Lukwago osituke tusooke tukole ku nsonga za agi adde ekikyusa selekita nteeramu Lukwago jjo okwate kulukanaana okuva e Ruwanga oyo mugagga nnyo muzeeyi Kafeero okuva mu Kibulooka omukulu muzeeyi n'omukyala Lukwago kkiriza mukulu Lukwago alina bye yaguze bingi byonna n'abiteeka muno sinza kubyogerera ye mukulu bagwa biguze biri binkwatako naye bino sinza biwannalusiba kati katuwulya eddoboozi lya Lukwago ye mukulu ng'akwasa omwana omuwala nokulika nga mupye mu W jokka Lukwago nsanyusa okulaba sinnaba kulaba okuba najjidde wano ku ssaawa eno kati nkulaba nkuleetedde keesi eno si keesi ya musango ndaba otidde keesi eno yakuterekamu bintu byaffe keesi eno kyesingira keesi endala zonna ntaddemu buli kirungi kyonna kyoyagala keesi eno ngikuwadde keesiimya akange kenkuleetedde mu keesi eno wanyi mukulu naawe Lukwago atubuulya ekibuuzo bw'okiddamu nalusiba yangambye bw'okiddamu nga byonna biwedde kakati gw'ogenda kusoma ennyukuta emu nti assa kwata kacupa kakwate bwoti waggulu abantu balabe kati soma emu nti ssa mpaka bwe ziggwayo mu Luganda soma nti ssa ekikulu mu Luganda soma nti ssa ssebo tubuulire omugole nalusiba embaga yaddi ey'okugattibwa gwewawulira abantu embaga ey'okugattibwa singa musumba abadde wali twaligattiddwa leero kakati nga bwataliiwo kati bagambe nti basuubiza obudde bwonna ngera kwatuusaako nsaba omusumba asumba mukyala wange yatuwa olunaku lwayagala bwagutya bagulanga bweguli bamanike bwagutya bagulanga bweguli kwata akafanta soma emwemu wanyika waggulu nga bwokozeeri oluzungu sawa mu Luganda era nti fa fe abazze nammwe betusanze wano tukkiriza atwalibwa agattibwe tokyalina kibuuzo kyonna okimwe nalusiba okyalina kyogamba ekigaana okuva wano kirina mukama wange taata senga owulira Lukwago ogirayo mu ntebe kakalako njagala kuwulira tandika n'ennyukuta esooka funa akwagala naye teweerabira abakuzaala kati mu mbeera eyo omwana yadde ekikyusa ono ne senga we ali wano ebyena byabifune mukulu nga tannaddayo ye senga katumukwasa nino nno tuyinza okubisa ku mmotoka mukulu nga nkyayanjula ambanga nti awaayo omutwalo bwebawa omukyala omutwalo twagusibye guli omwo era Lukwago kalugera ebigambo nti taata nkukwasa omutwalo guno okkiriza openalusiba nga bwakkiriza abeere mukyala wange ennaku zonna kwata omutwalo guno kwasa omutwalo guno etulima nalusiba nga mukyala wange taata njagala kutegeeza nti omutwala
bamwasangana tulya sukali buli musawo ne tulya sukali tuli Yesu nalyo limugwasa kiriza mukulu era muno omukyala bamwasangana tulya munnyo era nalyo tulirese liweeyo taata alikwate ekyo nno kyasinziranga wa gy'ova abeebulemezi baawangayo nnaka lutala lwa nswa ab'okunnyanja baawangayo byennyanja ffe nno tukozesa tulya munnyo erya sukaali omwana mulenzi tweyanza tetunnamala omukyala bamwasangana tulya nyama etulya ennyama liiyo nalyo sibe tulireese muleese ensalwa bakubire mu ngalo abakiwulire kiriza mukulu ng'eri ennamuwa eri zibadde bbiri kati emu bawaganyiza n'eyisaayo okugulu mu mmotoka ne tugikwata tegenda netulekera kumwe nedduka bwebalabayo amagulu asatu nayo yawano bagigobe bagireeta enja bagisalirwa basaba ne banya bwe mulaba ente eyo ng'erina amagulu asatu mugituleetera wano yaffe omwana mulenzi ono aleese ekyambalo mu byabadde alina taata twagenze wakabogoza nakomaga musabadde alina singa tatalina ayongereko taata tuleese onoba ogenda ku lutikko eruti lunaku z'omwezi 2 oteekemu yalukwago kwolwo okulu bwe twategedde kabaka yatukubiriza nti musimbe emmwanyi ona obwavu ekyasimba miyembe gitatundibwa eka tuleete emmwanyi evaako omulamwa ate nga ne buganda ne kasikopu wa uganda mmwanyi ne tuganga tuleete mulamwa tuleese kati emmwanyi twategedde nga nabisoba navao kyo kibeere ekijjukizo emmwanyi zino zibale nnyo buli ezinabalanga neeri balongo mukolo yekitanga kiriza olwokuba mutuwadde we nafunanga sente atwagala namwe tutale nga mufuna akasente mutuleetera akasukaali omwanya eno omugizaayo namwe mugisimbe mujja kunogangako mufuna akasente ate mutuleetera akasukaali okakwatireko mukulu katukkirize taata tyenzaalibwa yekka waliwo ate wali taata muto taata nene tuge nga yataata tweyanzege mukulu kkiriza olujjudde lw'abantu wakiri abaana badde mbategeko emikono egikakasabakulu bange muyimirire nga bwe twakkiriza twamuzadde omwana ono tumusabire omukisa nange munteganga akatonotono siri bulungi mukutamemu bakwate ku mitwe tubasabire omukisa taata wali akakisa akatono nange bampeeko munateese bakanje bazaala abaana b'obuwala n'ab'obuwala mukama kabaka kabaka era obaalize mukama ebyenfuna yaabwe kabaka kabaka babeere bagagga babeere babantu abagasa babeere abantu ab'omuwendo nga bebaganjiza mu lugano olwaleero leka balabe ebirungi ebiva mu maaso ga Katonda kubawo omukisa ogwa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo era mu linnya erya Yesu Kristo tusabidde ng'akkiriza amiina naawe erwaneko osobole okuzaala abalongo tunalamunayo ebyaffiizi taata kyamugamba endala ku mbaga bw'obanga wazaalibwa wekka lukwaga akuutidde nnyo tweyanze njagala akwatirako omwana tto ng'omwana gwe kwatirako senga oyo kwasa enkoko eno onyongeremu ennyoko nziremu mbeere naye feezi ey'okuli feezi eri ebaddewo ebadde 0 kati mukoddomi nkukwasa enkoko eno kumpemu ennyo feezi tutandise lwaleero emyaka emirala 9 sajja yeyagaza emyaka 9 bwegigata ku 18 gy'olina yes ogende nawe ambazi kakati muwonye mukalu kwago bwoba buyaze kukyala mwazuku gogende takyali wenu mukulu lukwago njagala kuyozayoza eyokubiri eno eno yo ne bwona ogitwale wakiso ne baganda omukwasa okusaalibwa n'omulungi ofa bintu azaalibwa n'omubbi afa miggo akuwadde n'ebbaasa tukanso yongerezeko n'ebbaasa muka ekyobemu n'akaana ono omanyi ati yajja mu lukyalwa mukasiimye Somo neyanza mukodo neyange omukazi nyina muko mwalaali
Yes. Kiriza mukulu. Yes sebo. Nkutegeeze. Iye. Nti aliko omulamuzi wa mbuzi. N'awummula. Twamulese. Omwana omuwala mmeme mumulese. Mmeme. Bakubire mu ngalo. Twamulese. Mukoddomi waffe, mutani wange muko wa Lukwago. Nga bw'omaze okufuna enkoko eyo, nsaba mugende mulabe ente. Mubiro ababule mama gy'olijja n'alyako. Ye ssebo. Saagala ofiiremu awo. Ye. Obeerenga mu kigo amasannyalaze. Okuleka mu kisenge ky'embirizi n'osanga embirizi mu ttawuni gaaka. Ng'ate gwe gwakatosizza. Okuleka mu kisenge ky'ebulasana n'osanga erwengo gaaka. Ye ssebo. Naye nga gwo guli mu nzikiza. Bwe kiri. Mukulu kkiriza. Ye ssebo. Ebintu byonna bye twaleese okuba mu sitaafu. Twaleese emiyiki. Nga tweyanzeege. Mukulu kkiriza nga bagiri miyiki. Ye ssebo. Ebyawandiikwa bigamba togabanga emmaagi n'ogibuuta n'oyonoona. N'ogyemalako. Kaakati eyo gisigazo nange eno kangitwale. Tweyanzeege. Mbalamusizza. Amanya yenze Musoke Seifu, ssentebe w'abavubuka ow'eggombolola ya Lwengolulo ku kkaadi y'enkyukakyuka. Muganda wange Lukwago, ssebo mbadde nsaba njogera ebigambo bino. Kkiriza ojjeko wano wendi, abalala wedda simanyi lwaki tebakuyita. Banyabo ne basebo, ntwala omukisa guno okwebaza mwami Lukwago ono okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abakulembeze ffenna. Ntunuulidde abantu bonna abeegwanyisa. Abantu bano bawadde ebbaasa kubanga bonna bakito. Abantu Emu zero. Yes. Mpola. Mukolo Seremba olina okulaga mukoddomi wo nti omanyi okulya. Olimu omukyali dagulire ku byokulya. Agifunamu ekinene ogabulemu nnyoko. Seremba tulage nti olina appetite. Aha. Yes. Wow. Agirinda kwa mwana wa chakunywa. Nsaba mujjeko kekero kyalina mu ngalo gimujjeko. Muliseeko mwana tta, muliseeko yes. Mama yawe mukwateeko ku suwaani. Naawe muko mwanyina Agi. Nawe kwatayo ku kekyo olise ku kaana katto. Kategere nti basobola okulisa ku mukolo guli. Ategere kyalikolera omwami n'omwami kyalikolera. Yes. Wow, Agi. Mukolo Lukwago Agi omulabe ebyokulya birya talina mutawaana. Wabazze bimuwe. Naako okunywa omukazi watunanywako. Yes. Awo. Abali balowooza nti no byakusaaga kati bakimanye nti omukwano